Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Are you guys ready? Okay, let's serve Uganda. As promised, we deliver. We are redefining the social media narrative, asking tough questions and holding your leaders accountable. We are non-partisan and break down having a conversation with Uganda. We are the Mighty Drive. We hold debates that give you viable solutions. We bring to you people that Ivora is wanting to listen to. We are gender sensitive and give space to the unheard voices. Not forgetting the quote of the day. We are live on our social media platforms, The Alternative Uganda on Facebook, YouTube and Twitter from Monday to Friday, 7 to 9 a.m. Don't miss the debate behind the wheels and studios. I am Edgar Matthew Karuhanga. And Princess Luwe Delidian. Expect in-depth analysis, credible, factual and authentic information. We are the Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. A very, very good morning and a warm welcome to the Mighty Drive Show. My name is Karuhanga Edgar Matthew on behalf of the Alternative Dig Talk. Today is the 20th day of December 2021. We are coming to the end of the year yet again, and it's another fruitful year that has been challenging, but it is a year that we are still taking over. Ladies and gentlemen, from wherever you're watching us from in this part of the country, and those who are watching us live from the rest of the world, you're welcome, you're welcome. It's a good morning, good afternoon, and good evening to each and everyone who's out there. We have a couple of people who watch us from the United Arab Emirates. Thank you so much, including our friend Mutale Farouk. Thank you. Thank you so much. Others who are watching us from South Africa, thank you. And those who are watching us from home, right here in Kampala, Uganda, thank you. We are streaming live from the Digitalk House that is at Lukuli Road, just opposite the Electoral Commission signpost. You can be seeing the Alternative Dig Talk right there. It is just 6 minutes past 7 a.m. It has been a very, very long weekend indeed for other people. And of course, here we have had nitty-gritties here and there, challenges. But of course, we are here yet again to Chali Balamu. Ira kyasanyu nnyo kubanga mutwegaseko olunaku olwaleero. Amanya bampisha Edgar Matthew Karuhanga program bagiyita The Mighty Drive ebeerawo buli kumakya kuva ssaawa emu mpaka ssaawa 3 kuva lunaku olwa Monday paka ku lunaku olwa Friday. Tubeera wano nga tunyumyamu emboozi. Oluusi Farida Bikobera abeerawo, oluusi nze mbeerawo ne Lilian, n'oluusi Rogers tuli ahabwe naye amanyi okuba nga twegattako mpola mpola kubanga tugezaako okuggusa kino ekintu kye twatandika. Jjuka twabagamba mbu nno tukyusa endowooza ya social media oba gino emikutu gye bayita gimukwanira wala gwe batera okutula ne balaba kati naffe twaganya ogikyusa tube nga tubaweereza ebintu nga tubiweereza mu budde bwennyini we muba mutulabira. Programu zaffe nnyingi ez'enjawulo ze tulina ku mukutu guno gwa Alternative Dig Talk
omuli program ngene ya Mighty Drive eberayo buli lunaku okuva Monday paka ku lunaku olwokutaano. Then tulina ne hotline eberayo ku lunaku olubeera lwa Balaza Monday kuva ssaawa emu ez'akawungeezi paka ssaawa 3. Then tubeerawo ne show ku lwokuna Diaspora Link ey'omukulu Nixon Praise ebeerawo kuva ssaawa 11 wano paka ssaawa 12. Then ku lunaku olwokutaano tulina Voltage ey'omukyala Lilian Luwedde naye ebeerayo kuva ssaawa emu ez'akawungeezi paka ssaawa 3 ya lulimi Luganda naye nga twogera ku nsonga eziba zigenda mu maaso mu ggwanga lino eryaffe erya Uganda. Ku lunaku olw'omukaaga era tetubalekera weekend tubeera n'omukyala Teddy Tenjo Nabukeera ng'abatussaako program gye bayita Snap Talk Show ebeerayo kuva ssaawa 12 paka ssaawa emu ez'akawungeezi ku lunaku olwo olw'omukaaga. Then ku Sunday akawungeezi tulina eriiso ly'omukulu libeerayo kuva ssaawa 11 paka ssaawa 12 wano ku The Alternative Digitalk. Mmwe abaagala okulanga naffe abaagala okuba nga mutwegattako osobola okuba nga okuba ennamba eno eya Programs Director w'ekifo kino bamuyita Arnold Mukose Anthony. Ennamba eri noti 7 noti 1 8 noti 2 ajja kuba nga akuyambira ddala. Ndooza tuyingireko mu mawulire agabadde gatambula mu ggwanga lyaffe erya Uganda wano ne wabweru w'eggwanga. Olunaku lwayo tugenda kutuula nnyo tusooke twogere ku byabadde wano mu ggwanga. Abasawo babe bayita medical interns abadde beekalakasa okuva ennaku z'omwezi zaali Novemba nga 8 mwaka guno gwennyini badde bali mu kwekalakasa nga basuulawo ebikola nga bakakasa eggwanga lino nti baagala okuba nga babongeza ku nsako yaabwe kye bayita allowance. Baali babawo emitwalo 75 ng'oggyeko emisolo naye nga bo bagamba baagala okuba nga bafuna obukadde 2.5 kubanga koosi yaabwe y'emu ku koosi ezisinga okuba enzibu wano mu ggwanga lya Uganda. Olunaku lwaleero bakkiriziganyizza okuba nga bagenda kuba nga baddayo ku mirimu gyabwe okuva omwami Dr. Baryomunsi ono minisita wa ICT oyaweereza ekiwandiiko ng'abakakasa nti bagenda kuba nga batandika osasulwa ensako zaabwe kuva ennaku z'omwezi 2 olunaku olwaleero 2 December paka bagenda kuba nga babasasula ensako zaabwe za $2 n'ekitundu. Naye era akulembera bano ba medical interns omukyalo oyo nga mumulaba ku screen awo ne banne twaliko wano by the way n'omuvubuka oyo ayogerera wano kuba interns leader w'aba interns mu ggwanga lino erya Uganda week eyo Wedde Rogers tulyaha bwe banyumyako emboozi naye wano n'akakasa nti bagenda kuba nga tebaziteekayo tebaddamu kukola paka ng'ensako yaabwe esasuliddwa. Kati nno gavumenti emaze n'epondooka nekkiriza okuba nga ewuliza bano abasawo bayogeremu ku mbeera eno balabe engeri gye basobola okuba nga bagitereeza. So bakakasiza nti ensako zigenda kutandika okusasula olunaku olwaleero neera ne ba medical interns tebagambye nti 100% bagenda kuba nga baddayo ku mirimu olunaku olwaleero. Nedda bagenda kuba nga basooka okunyumyamu emboozi nga bo beeteeseemu. We are going to have a meeting as the medical interns balabe nti oba banasobola okuddayo kukola oba tebagenda kuddamu kukola paka ng'ensako zaabwe basoose okuzifuna ku akawunti zaabwe. Jjukira ennaku z'omwezi bagambye 2 bwe bagenda okuba batandika obbasasula olunaku olwaleero. So katulinde tulabe ssente ezinaaba zituuse tomanyi oba abasawo banaddayo naye nga bo badde bakakasiza nti bwe baba bagenda kuba nga basasula ensako yaabwe olunaku olwaleero bagenda kuba nga badda ku mirimu basobole okuddamu okuweereza eggwanga. Jjukira gye buvuddeko baali batandise n'okwekalakasa nga bakakasa nti bayinza obutaddayo n'okukola kye bayita medical emergency services nti luli badde beekalakaasa naye ng'ate obanga ozze ng'oli bubi nnyo bano ba accident bali under emergency basobola okuba nga bakukwatako ne bakukolako naye ate kati baali batiisiza n'eggwanga okuba nga tebagenda kuddamu kukolako bannayuganda paka nga bawongeza ensako zaabwe nga bagamba nti ne emergency services zino basobola okuba nga baziwithdraw. Ekigambo bakifulumya wiiki ewedde olunaku lwali lwakuna. Naye olunaku olwaleero tusuubira nti bagenda kuba nga banyumyamuko nga ba medical interns balabe engeri gye basobola okuba nga badda ku mirimu olunaku olwaleero okuba nga baweereza eggwanga. Ennaku z'omwezi ziri 20 omwezi guli omwezi gwa December gye bayita entenvu 2020. So katulindeko tulabe naye nga medical interns no emabegakaawo n'okutiisibwa kwadde kuvudde mu basawo bennyini nga bagamba bayinza okuba nga beegatta kuba medical interns nabo okuba nga beekalakaasa ku lw'ensako zaabwe oba ku lw'ensimbi zaabwe ze balina okuba nga bafuna okuva mu gavumenti ya Uganda. Eddakiika ziri 12 zezakayita ku ssaawa emu ey'okumakya oli ku program The Mighty Drive. Ndowooza tuveeko awo tuddeko mu kalulu akabadde kayunga akalulu ka LC5 akadde kabindabinda nno kamaze ne kaggwa wali ekayunga. Amaanyi gaalabikako ndowooza mujjukira
omukyala Robina Nabanja we yaliko mu kifo ekyo n'anoonyeza oweewaabwe owa NRM omwami Ivan nga bamunoonyeza akalulu muwonge yes nga bamunoonyeza akalulu okubanga yabeera ssentebe wa Kayunga omujja ate n'ekyo kyasobose because NRM akalulu kano yakawuuse buva naye sobola kugamba mbu yakawuuse buva yakawangudde kubanga teyakawangulidde ku lulwadde bungi bulwadde nga 7 bwe yawanguliddeko muna NUP omukyala Harriet Nakwedde jjukira kana akalulu era nga bulijjo kabaddemu emivuvugano mujjukira omwami Zake Francis onono ye MP wa municipality y'Emityana yakubwa yafuna ebisago kangambe oba injuries era twamulaba nga trailer yalaika tiyagimalaako okuva following obuvuyo obwo bwaliwo n'omukyala Harriet Nakwedde yennyini wa NUP nga mukimanyi nti mu Uganda wano akalulu tekatera kubeera tekatera kubeera easy batera okwogera abavubuka tekatera kubeera kangu ogenda okayingiramu nga weetegese emiggo gibeerawo tiyagasa abeerawo oluusi n'amasasi gatera okufuluma wano ne wali so omukyala Harriet Nakwedde ye yawakanyiza ebyavudde mu kalulu kano ne bannakibiina kya NUP National Unity Platform kyabadde representing abawakanyiza akalulu kano nga bagamba kalimu obuvuyo bwali bungi n'okubba akalulu nako kwabadde kungi awo wonna so NUP yotekkiriza mbuna akalulu kagikubye olwo ne post ze nalabyawo ku mukutu social media wano nga mumanyi wano tera okubanga tutuula ng'abaana boogera ebigambo bingi nti omukulu owa NRM omukulu muwonge yawangudde akalulu kano naye yadde tasuubira nti akalulu ayinza okuba akawangudde sinakindi okubanga yeekanze okubanga akalulu akawangudde naye era we bibeerawo bityo mu Uganda yaffe eno omukulu President Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni yaliko mu Kayunga wiiki ewedde olunaku lwali lwakubiri omukulu Kyagulanyi teyaliyo poliisi yamulemesa okubanga afuluma ne makagaawo okubanga asobola okubanga alumba akalulu ke Kayunga so teyalabikako mu Kayunga yaliko ba leaders ba NUP be baliyo okwali Azake ne bannakibiina abalala ne ba MP okwetoloola ekifo kye Kayunga we baliyo mpola mpola nga bagezaako okubanga kalulu bakawuuta buva naye jjukira ssentebe yaliko nno Kayunga eyo yali munnakibiina kya NUP sekyebuuzibwa NUP kyabaddewo this time round okubanga akalulu kano bakabakuba so kyekyebuuzibwa ku ffenna na buli omu nawe kimanyi osobola okubanga otusindikira comments zo mu comment section page yaffe ogimanyi gy'oli mu kulabirako essaawa zino bagiyita The Alternative Uganda so sulawo obubaka bw'osooka otubulye gwe kikyolowooza kalulu ke Kayunga olowooza kabaddeko amazima na bwenkanya ate sinakindi lwaki ekibiina kino ekya NUP ekifo ekyo bakifiiriddwa ate nga baali bakiwangula mu mulundi ogwasooka paka candidate waabwe bambi we yafa mu ngeri eyali ey'ekyewuunyo oba gye twali tetusuubira so kwe kudda mu by-election naye mu by-election NRM emaze neyeddiza kino ekifo oba obwa ssentebe bwa Kayunga olowooza ekyo kyavudde ku ki era sooka otubulye gwe kyolowooza sindika comment yo mu comment section tujja kubanga tuzisoma maaso kaawo jjukira olunaku lwali tulina omukyala Kakayize Rida n'omwami bamuyita Prince Robert Otebe gemanya gaago bagenda okubeera Otebe ono ava mu kibiina ekya National Resistance Movement oba kya NRM ekibiina ekibadde mu nkasi y'eggwanga lino okumala emyaka 36 kati weddu nga bakulembera eggwanga lya Uganda so tugenda kubeerako n'omwami oyo then omukyala Zerida ye Youth Mobilizer oba Youth Coordinator ow'ekibiina kino ekya Alliance for National Transformation ekibiina ekipya ekijja ekyagala okuba nga kikyusa obuyinza mu ggwanga lino ekibiina ekikulembera omwami Gregory Mugisha Muntu so bagenda okubeera wano nga tunyumyamu emboozi ku ddakiika zino 17 ezakayita ku ssaawa mwezi okumakya muzikirize twogereko ku abadinkoni oba abareverand abatikiddwa olunaku lw'eggulo wali ku Fort Portal Diocese era ndoza mumanyi Bishop Ruben Kisembo oyo ye Bishop we Fort Portal era Diocese ya Fort Portal abeerawo nnyo omwami oyo mukwano gwange nnyo omwami Bishop Ruben Kisembo olunaku lw'ejjo ya celebratinze abadinkoni 15 omwade abadinkoni mulimu ba lay readers mulimu ne babayita ba reverend
babodeyinize olunaku lwabadde lwa mukaaga yes abantu 150 beba okubanga bafuuka ba reverend omuli n'abadinkoni wali ku archbishop eya Fort Portal ng'omukulu Dr. Ruben Kisembo nga yaba kulemberamu awo mpola ndoza tudukeka awo tugendeko wali emukono ebyabadde tebyabadde birungi wabadde enjega olunaku lwali lwa Manda okusawa nga mukire kyakesa Sunday wembangamba omukyala gwe bayita Patricia Nabugabo yatomerwa najibwa mu budde kusawa zali mukago ogwekiro bambi kya nnaku nnyo omukyala Patricia Nabugabo ono yali bagamba nti kusawa nga 5 bafamily bayogerako naye n'abagamba nti ali mu traffic jam w'Namavaawo naye zali zikunukiriza okuwera omukaaga nti waliwo emmotoka ey'aba security operatives eyatomera emmotoka ye kuba yali mu mmotoka naye ne scratching emmotoka ye so wagenda ku bbali asooka akebere bano abamutomeredde emmotoka kiki okufulumamu katono emmotoka endala eyali emuva emabega nejja n'emusesebbula nesobola okuba ng'emujja mu budde ku ssaawa ezo zennyini Patricia Nabugabo so kyannaku nnyo ekyaliwo olunaku olwo era katusabe omwoyo gwawo mugenzi mukama agulamuze ekisa atasobola okuba nga amukkiriza mujjana bannange kyannaku nnyo mu abadriver ababeera mu makubo gano bannange tusobola okutweddeko tuvuge emmotoka zino nga tumanya mbu nno obulamu bw'abantu jjukira nsiba wano mbagamba mbu is what they call the sanctity of life nti obulamu bw'omuntu tebuddize bwawo bannange olya obosse muganda wa muntu obosse taata w'omuntu obosse maama w'omuntu obosse bannange breadwinner at the end of the day tomanya gwoba otutteko maama we gwoba otutteko muzadde we mu nvuga zino oba mu ngeri mu bino ebintu ebitali birungi ye General Muhozi ya celebrating Moses Radio Sekibogo omwami oyo yatuva ku maaso omwaka gwali gwa 2018 sisobola kugwerabira omwezi gwali gwa February nakuzo omwezi zali 3 zali 4 awo Moses Radio yava mu budde so Moses Kayane Rugaba oba mutabani wa president yasobodde okubanga paying a tribute to Moses Radio Sekibogo ku lw'emirimu gye yakolera eggwanga lino ku lw'okuyimba yayimbira emyaka gyali 10 mwaka gwali gwa 2007 twasooka owulya hit ye eyasookera ddala ndoza abagijjukira bagiyitanga naku data yagifulumira ne radio in fact ne Wizo sorry naye before yali afulumizaako ku buyimba Sweet Lady mpola emyaka 10 yanyonyogera amatu g'Abannayuganda paka mu mwaka gwa 2018 wetwalabanga yafuna akabenje ku bale eri Entebbe gye bayita Diba okuva bamuddusaako wali ku case clinic naye nga byasiba bikutuka twalabanga omwami oyo ava mu budde omwaka ogwo yaluma bangi paka saawa zino music wakyatunyumira because tulabira ddala nti we yatuukira okuva ku music oba okuva ku nsi kuno nga yayita naba kumaliriza mirimu gye yafiira ku myaka 33 era yaleka abaana abawera era be bamusikira ne mama we gyali Wizo akyagezaako okuyimba naye it can never remain the same without Moses Radio Sekibogo so mbadde just awo njagadde mbaweeko ka brief background k'omukulu ono Moses Radio Sekibogo kubanga Muhozi Kayine Rugaba first son abantu abasinga bagamba the next president yasobodde okubanga amucelebrating akojjukira nno Sekibogo yali muwagizi wa NRM Nakinku ndoza mumujjukira ne mukayimba katubonga naawe ye yasinga okukola zi melodies ezaali ezimu ku nnungi mu luyimbo radio era mirundi mingi nga bamulabanga ye awakanya nnyo n'ebintu ebyo ebyakolebwanga Bobi Wine ne opposition ya Uganda nga yakkiriza nti President Yoweri Kaguta Habura Museveni ye president w'eggwanga lino omujjera yayimba ne mu luyimba lwolwo lwatubonga naawe era bintu bingi radio muntu yali wa Museveni era ne mukuziika President Yoweri Kaguta Habura Museveni yakola ku bintu ebisinga okubanga Sekibogo ono ziikibwa mu kitiibwa kye yali asaana ndooza bannange giga mawulire eddakiika zimpeddeko tugenda kubanga tuwummulamu wetukomawo tugenda kwegattibwako omukyala Kakayizerida n'omwami Prince Robert Otebe tunyumyemu ku byabadde ekayunga twogereko ne kuba medical interns ne ku stories endala ezibadde zitambula mu ggwanga erya Uganda bampita Edgar Matthew Karuhanga katuwummulemu katono bwe tukomawo tweyongerayo ne Mighty Drive.
Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Nze omubejja luwedde Lilian mbaniriza maka gaffe amajja era nga wano wetugenda okubanga tukolera programu yaffe emanyiddwa nga The Voltage. The Voltage gaba masanyalaze gennyini era nga twogera ku bintu ebyenjawulo omwo nno mwe muli ebigenda mu maaso mu ggwanga, ensonga z'ebyobufuzi n'obukulembeze bw'eggwanga Uganda, twogera ku nsonga ez'abavubuka, eddembe ly'obuntu awamu n'ebyenkulaakulana. Togisubwa buli lunaku olwokutaano eba ssaawa emu ey'akawungeezi paka ssaawa 3 ez'ekiro. The Diaspora Link buli lwakuna sawa 11 paka sawa emu ey'olweggulo ye program gye tukuleetedde wano ku Alternative Digital Uganda. Tugenda batutunulira embeera z'Abannayuganda baganda baffe bannyinaffe zibawangaaliramu mu mawanga ag'ebunaayira. Bangi banyigirizibwa, bangi bakosebwa, bangi bayisiddwamu amaaso. Naye tugenda batutunulira engeri gye tusobola okulongosaamu embeera zaabwe. Tugenda kuba tulaba abo abakwatibwako abateekeddwa okuba nga balongoosa embeera zino eno. Tosubwa buli lwakuna n'omuweerezaawo Nixon Segawa. Hello everyone, my name is Abdulatif and I welcome you to the Hotline Show here at the Alternative Dig Talk as we discuss issues of national importance. Join us every Monday 7 to 9 p.m. and see who will be occupying these seats here with us. Keep it Dig Talk, real issues, real talk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Welcome back from that short commercial break. You are still watching the Mighty Drive Show. My name is Karuhanga Edgar Matthew and okunega tako nga mbagambye Prince Robert Otebe okuva mu kibiina ekya NRM atwegaseko sawa zino. Zaida kaka yagenda kuba atwegatako mu dakika tizigenda kubeera za walanya atugamba ali mu kubo ali mu kujja kajjamu ke Kampala kamukuttemu mpola mpola naye kwanga atwegatako nawana atwegatirako bwe tujja okubanga tutandika okunyumya emboozi naye nga ye Otebe Robert Prince wali wano okubanga tunyumamu emboozi. Otebe wasuza otya oli bulungi? Erinnya erya Prince lyo walijja wanga mbadde sirimanyi bava wakalinga mba kumachako esebo ndi mulangira weteso naffe tulina kingdom bakimuta kingship kati naffe naye yamwebera chiefdom teba chiefdom nenga of course title siga nti Prince tulina ababa muta paramount chief waffe nenga twali njawulo nyo bigambo bikyuka nenga title sigala nena kuza watu gamba kyeka mwejwetekako kuwa Prince ne Princess kwa ne Ruwedde naye atugamba Mumbejja Farida yeye atugamba Mumbejja we bunyolo atenga tetumumanyi ebyange sibya kwipata kubanga mva mu lulyo lunyinyi olwo mva mu lulyo lunyinyi olwo era njala kulamusako kuba naffe abatulengera udde buno balamuse mu lwewaka byai bossi amalato ngosi yote mbade mbagamba nti muli mutya mwenna mwasise mutya n'okubaza ku programu ya feno sebo bado ludo kunkyazaako wano naye nga tubadde bize mwe mulina obuzibu na mawulire nti NRM bateze mu studio nti ebe ekoze eki mutuba tutidde era mutya tetutyangako kubanga nti fa bali mu nkasi y'eggwanga olaba tusobola kwecountaringa buli kizibu kyonna ekiba kizibu oba bye mukola nammwe oluusi mu bibakanga so biba binyo bye tukola okulaba nga tukulakulanya eggwanga n'okuyeza Bannayuganda kati oluusi ate n'olemererwa okujja kunnyola abantu ate tugamba nti watidde ate ne mugamba nti twatidde nekyakamu ababa batidde nayisi NRM tetyangako bagamba obugonvu bw'olujegere ate maanyi gaalwo so neyanza okunkyaza nateera okulaba nti
tuli wana ate program kutanya ensonga Okay. n'okutaka ettaffaali okuzimba eggwanga Uganda. Amina naye kyogeddeko kino ekyogamba ba NRM but naye nga batya bo kubanga oluusi mukola ne schedule n'agamba ngenda kubeerawo ku ddakiika esembayo n'agamba ate bankubidde nina emergency meeting balina excuse zaabwe ezo ez'amangu. Omanyi tulina emirimu mingi egitutwala naye tewategedde nti ogenda kujja tulina emirimu oba oliawo ng'ate obadde ojja wano ali n'ofuna obuweereza obulawo bw'amangu mangu. Nolaba nti kati bw'obadde ogenzeeko bali abakubuuki nga bo si b'amaanyi nnyo. Nedda bannayuganda nga beetaaga obuweereza tubawa gundi first gundi eyo tulaba nti basoboka nefuna obuweereza obwo kati ng'omukulembeze toza kuleka abantu batugeze bafa amataba abakola ki ate n'ojja wano wadde nawo nga kituufu n'okubabuulira byomukoze onokusobola okugenda n'otaasa bali n'olyoka ojja wano mu studios. Kale So bannamawulire saga mudemo kwogera kintu ekyo tuba tutidde kuba kati ensonga laki ate ndi wano singa natidde saadi zobooli ante era ekirungi nti gwe at least otera okubeerawo omusajja otebe rarely misses kasita mukola schedule n'ogamba I want you to be on the show. He's always here. So I thank you so much for joining us. Tuyingira discussion y'olunaku olwaleero Kayunga nammwe mwewuunyiza okubanga mwawangudde akalulu ekyo kyekigenda mu maaso mu matu ga bannayuganda bagamba ne muwonge ennyini wadde omutunulako ku maaso nga naye yennyini yeekanza okubanga akalulu akawangudde. How did you win that election? Ekisookera ddala enjozaayoza bannakayunga okulaba nti balonze omuntu omutuufu naye nga bo baamulonze era kati nti bw'oba otunulira nti ekifo kya chairman wa district kifo kiri fundamental nnyo obukulembeze wa district. Yes, very true. Then n'abakulembeze abalala ne bakola kino balyoka baddako. So nti njozaayoza bannakayunga okulaba nti mwalonze material okulaba nti mugenda kuno obuweereza obulungi. Ekisookera ddala era nange mbadde wali ku reception nga mpulira ogamba nti muwonge yeekanze bwekanze. Kati muwonge teyeekanze akalulu kubanga yajja mu kalunga amanyi agenda kawangula. Nti ffe nga NRM bwe tuba akalunga weekali twetegeka ne tukeetekerateekera okulaba tukola ki tukawangula. Era ffe tetekinga chances for granted. Akaluke Kayunga twajja tumanyi nti kali kazibu nnyo ne twetegeka ne tupreparinga abantu baffe abalozi ne tubategeeza kyovula abantu awangudde akalulu okiwulira yadde nga wadde competition y'amaanyi naye that's democracy okiwulira. So tewawaddeyo kukwekanga kwonna muwonge atambudde mu Kayunga yonna n'agimalako wadde akaseera kabadde katono naye n'akola ki n'anoonya akalulu mu bantu ne baggula manifesto ya NRM kuba si muwonge yekka yabadde mu kalulu kano nti NRM yasitudde negende Kayunga ne bakwatako flaga bearer waffe wala tukola ki tukawangula. So banafa bagamba nti twekanze bwekanze ekyo kikyamu nnyo kubanga nti akalulu ebeera process ofuna ekirowoozo njagala kwesimbawo n'otunula mu papula zo n'ogenda mu isi ne bakuveetinga ne weewandiisa n'ogenda mu campaign n'ocampaigning nga tunaku ze baabawa ezawukisinga ebbiri kati awo tewabaddeyo kwekanga kuba ground yabadde level nti buli mu obudde bwe bumu okampaininga. So ze ndowooza abeekanze ndowooza babadde abanuupu kubanga bo bamanyi nti eva ebalina okuwangula. So bo beekanze. Mr. Otebe, with due respect, okoseze ebigambo bibiri, okoseze ekigambo kya democracy, okoseze ekigambo kya leveled ground. Democracy, according to philosophers of history and in the doldrums of knowledge, they say democracy is tolerating the majority and respecting the minorities. In this case, did you tolerate with the majority? Did you respect the minorities? How so? NUP Kyagulanyi teyakkirizibwa kubanga agenda okunoonya akalulu. And you're talking about a leveled ground and you're talking about democracy? Really? Oba toli mu kwekuba mipiira? No, kati democracy bamulaba akalulu kawedde. Kuba nawe kyogedde bulungi nti ate how mbadde manyi democracy omulaba mu kalulu kenyini. No, ogambye nti democracy we tolerate the majority. Yes. How do you get the majority? Before voting. Okay. Kuba muntu abawangudde kitegeeza afunye majority vote. Then uli awanguddwa yabafunye minority. So olwaleero Kayunga democracy yalabikiddwa nga NRM ekoze eki nga NUP tokkiriza leader waayo nga enakwedde omumukubye zaake nga akubiddwa. Really is that democracy? Omanyi katudde ku ground okuba leveled. Waze democracy ekinyonyolo kusinzawo kiwadde abatulaba nti majority bebakitwala at the end of the day. You tolerate with them. Yes, it's the minorities who tolerate with the majority. Which has happened in this country. So katife
nti democracy yalabikidwe Kayunga nti abangi basazeewo kulwe omuntu waabwe nawangula wetudda ku ground okuba leveled isi bweteekateeka gundi road map mwena mugenda mu field kakati olwaleero bannafe abanupu olwokuba nti batiitiizi batya NRM bateekawo embeera yonna esobola okukola ki okulaga eggwanga nti poliisi yaffe eri against them naye ng'ate bye batandikawo gundi violence kati we babakwata nga bagamba nti NRM ekoze eki ebalemesiza ground naye ng'ate twawule NRM ne poliisi kubanga togenda kulowooza nti ogenda kuteekawo violence mu Kayunga oba wali gundi electoral process poliisi ejje kukwate ogambe nti ground tebadde leveled tebadde democracy kuba poliisi ye eriwo okukola ki okukuuma abantu amidst elections oba kintu kyonna okiwulira that's why nti buli yabadde agaza okuteekawo kajagalo baamukutte naye baamukutte batya okiwulira babakutte ne batwala mu kooti ne babawa bail kati bannaffe bano balowooza nti wekuba kalulu ojja kujja okuba omuntu ojja otomera oli olwokuba nti munaye mugenda mu campaign. Robert, if the cameras were not there, would you still be saying the same words you're saying? Nkiddamu oli mukwogera ku police ya Uganda ogamba muteri partisan. Everybody knows that the police is partisan. For the last 10 years, the police has been ranked as the highest evader of human rights in Uganda. Kakati, every year, no. Beba Chiwangula. I'm going to give you an example of what was in the election in 2021. When police did not start the violence in Koboko, in Ajumani, when Kyagulanyi was there was no violence. Every time, every point where Kyagulanyi tries to do what he's supposed to do as maybe a politician, because we are in a democratic country where everybody has to exercise their democratic rights. Every time mumulemeza police ejja kumukuba omukogo balagala era kyabaddeyo ne Kayunga nakwedde yakubiddwa zake yakubiddwa ate oli wano oli omukwogera ogamba banna Uganda mbu wabaddewo leveled ground in democracy. What kind of democracy are you talking about? Ekisooka ddala nti kasukangire ku kya Bobi Wine okumulemesa ogenda ebugerere ate nga kyalabikidwa because police yamukwatidde nawuwe wennyini. Yes, ekisooka ddala bannayuganda tulina okumanya ekintu kimu nti ng'ogyeko President Museveni okuba chairman wa NRM era ye president w'eggwanga kituufu nnyo era security ye erina okubeera compromised nti ekyali Arua kyoyogeddeko mu by-election yaliwo waddira Lukawangula Kalulu ebyaliwo wabimanya. So security ya president Kyagulanyi bamugamba nti olifiro kuje Kayunga okunonyeza bundi omuntu wa Kalulu naye not beyond these days kubanga president agenda kubeera ki e Kayunga. Kati bannaffe bano president Museveni bamulabanga chairman wa party bango mutomula yenna naye balina okuba nti addaba olinga ye president w'eggwanga ate ye chairman waki wa party ate ogutali musango. So Bobi Wine ye yatiirawo ng'abayidawo namwagadde ku mulundi guno yakalculatinze ebintu yamanya nti wagenda e Kayunga bagenda mukuba ennume y'ekigo okiwulira nafuna excuses tijagala agenda nange ku Lwakubiri ate president wagenda okola ki niweebuuza mu nnaku endala abadde akola ki. Not only Kayunga akaluka abadde Matete Zimbabwe gundi mu Busoga waddeyo by election wano Rubaga waddeyo by election Kabe Nakawa naye teyalabiseeko wonna lwaki atunulira Kayunga yokka. So nti ekintu kye Kayunga tuleme kukitunuulira tugejinge government ya Uganda nti ntekola ki nti enabi esosola. So tulina okutunula security ya president nga kintu ekikulu okiwulira. Naye nga bannakayunga bakubiddwa kibo. So wetudda ku gundi e Kayunga bana njagala tukirize bannayuganda tuleme kunenya poliisi yokka wabula tunenye n'abantu bano abakwatiddwa bo beeyisiza batya ku maaso ga poliisi. Nja kubula kino ekintu nti poliisi eyina gundi mu act yaayo bagamba nti osobola okuapplyinga reasonable force okiwulira. Ekigambo force why is it that the reasonable force is always seen on the opposition candidates in this country? Why isn't the reasonable force seen on the people who lead this country as well? Bwekiri nagamba nti bano abantu opposition bo bajja n'ekintu kimu bo bajja kuteekawo embeera eprovokinga gundi security forces. So balina n'ekigambo kigamba nti twagala kubalabisa tebajja mu kalulu kwetaba mu kulonda nakola ki bagamba twagala kulabisa ne bateekawo embeera yonna yonna gyera tesobola okukola ki provokinga security forces babakwate tebagala kubakwata bateekawo embeera resistance. Kati oba osuubira ki
golowooza bonna bakubiddwa bakuta abantu abasoba mu 81 bakwata bakichebuuzibwa bateka emisango wegiri babakwata mu kafyu okiwulira NRM yote yamenya kafyu ani gwe bakwata nze nali mu kalulu akawedde twali mu campaign yemu ng'abantu bagatherinze baze kulaba omubaka waabwe police nejja netukwata netukwa mu tear gas ekyo kinako evidence wenga NRM candidate yera tuyise so tulekerawo kutunula Kayunga yokka tunule newalala tulabe mbadde njagala nange okukola nti jaa tutunule global perspective Yes. soka tutunule mutugambe mazima ddala by the way abatulaba twegatiddwako omukyala Kakayizerida okuva mu kibiina ekya Alliance for National Transformation nabagambye ono national youth coordinator w'ekibiina ekyo era atwegaseeko olunaku olwaleero kyasanyu okuba nga otuuse nyawo kapapo keeko tayi akali nkoze eno saye kala yamwe yesanyu eringi okay tuliwo tukyanyumyamu ne omwami Francis Otebe nkasooka amalize then nkuyingizeemu ali wano ali mugamba bannayuganda mbu we had a democratic process in Kayunga nakosana ekigambo ekya leveled ground Chester nabakutegeera kimanyi n'abatulaba olunaku olwaleero nabo tebanaba kubanga bakitegeera bulungi ekyokutugamba mbu leveled ground nga tekyagulanyi ne NUP bakubiddwa kibuka ekyagulanyi teyakkiriziddwa na kufuluma kujingira Kayunga kunoonya kalulu naye nga tukyabuuza omwami Francis Otebe sorry Otebe Robert there is another story of Mr. Francis Otebe so oluusi ntera okumixing I'm sorry Robert Otebe sorry for that but just njagala osooka omalirize ku otwe concluding remarks ku point eyo gyobadde oyogerako ng'oli mu kutunnyonnyola ng'otugamba mbu NUP ina engeri gye provokinga aba security ne bajjamu okubanga babayisa bubi are you sure it's provocation or it's just people who are already inherently biased towards the opposition in this country tukize tugane nti opposition esebo tekizanko defeat okiwulira tituwanguddwa bateekawo embeera yonna eriwo nti gwe woprovokinga security bagambe bakukwate n'ogaana toli waggulu w'amateeka okiwulira si mu Uganda mukka bwe tulabe ebintu ng'ebyo ng'abantu bakwatibwa mu mbeera eyo eya force ne wetutunula ekyabadde Kayunga bano abantu babadde balowooza nti buli kimu kyabwe NRM wano mu central tekyalina gundi lugendo lwonna nekye gavumenti bali entandika neŋŋamba nti kuno Bobi Wine abadde so calculative nagamba sigenda kunyeka nga bagenda tukuba akalulu ye abadde yakirabiddewo naga sigenda kugendayo okiwulira that's why teyalinnyeyo bamugamba nti president agenda kubeera Kayunga ku lwokubiri okiwulira owa article nkubule kino kintu kimu my name is Zerina you can address me by my name ati goli wa aunt nedda address me by my name kati zedi wa NRM pozi ngojega ngwa kwekwata ku NRM kati wetuba tulaba ebyemupiira nze mpagira Arsenal ndi myaka 3 ndi myaka 3 naye solo kubuli ebyaliwo mu myaka 5 emabega wadde nga saakola ki saaliyo so katono sina kumala kutula na Kyagulanyi okumanya kikyalowooza yadde nga siriyo so Kyagulanyi yakibala byofuzi tulina okubala okiwulira Kyagulanyi tayagala defeat era kivala nina Mboze yayombye oyabadde akola gundi press conference nagamba nti nvumiranya bonna batasobodde kukola ki kuleeta amaanyi gaabwe netugagata Kayunga tetuwangula akalulu kiba kitegeeza ki nti babuzeemu nefe nga NRM nakafa kati tukakola ki tukatwalanga kikulu twasudde tiimu yaffe namba msulo omukulembeze w'eggwanga netugitwale Kayunga masudde omukulembeze w'eggwanga twasudde chairman wa party wa NRM prime minister naye ne mumutwala okutali musango kuba bonna ba NRM bakiwulira nabano basitudde abaabwe ate bandi leader of opposition yaliyo okama wange chairman Nyanzi yaliyo ate Bandeke yaliyo ono Webusuju yaliyo Namboze yaliyo bali bangi okiwulira ne principal wabe yakimanya sigenda kunya bajja kunkuba kalu bagamenti ate kyakampeddemu era kino musalutinga Bobi Wine we bale mutali Kayunga kale omukulu Robert Otebe kazoke kuumuzeemu katono bade sagala ku throwing under the bus nga wakajja sondo zo kakanyemu katono okyala Zerida Kakai soko obuze kuba kulaba olunaku lwaleero anange good morning viewers abantu bafaba alternative Uganda tubebaza
My apologies, last week nafunamu emergency nesitasobola kujja nenga pano weeri tukyaliwe era tukyabeesunze. But you see, I don't even want to waste a lot of time. Yes. Ekisinga okunuma is that some people speak like they are not Ugandans. They speak like they have another country. They speak like they just came here. Abapakasi, mu Luganda omupakasi aba omuntu nga avudde gyavudde najja nafuna kyafuna naddayo gye yakola ki gye yava. But fortunately or unfortunately, this is our country. Ate we have to live in it and we have to coexist. Kubanga nenkya ente eyinza okufuuka, you know, the government, the state. But at the end of the day, we need to coexist with all political opinions. That is the first thing. It's a principle. If NRM was not ready, okugenda mu political, you know, mu multi-party dispensation, kyeyandikoze kwe kusigala ku single party, ne tumanya nti tulina party emu, tulonda individuals. NRM si agenda wali oli friend. Then they come, I submit, then you can, you know, bring in your opinion. Now, you appreciate the fact that not everybody will support you. Kayunga is a total disgrace to the Electoral Commission, to the police, to the army, to any organ that involved itself in that what? In that election. Because tosobola kungamba nti kumacha oli agambye agenda campaigning la candidate we. You condone off his home, you know, bundle in his staff in the drone and take them away. That's number one. Number two, you go and beat people who have gone to cheer for a candidate and they bleed. No base mitwe, no kola byonna byokoze. Three, you start declaring different declaration forms that were not coming from the ground. Are you sure about yes. what you're saying? I am That's a very sure. big allegation. I have a fact. Because I was talking to these people who were in the Tale Center. I know what I'm saying. The first person they pushed out of the Tale Center when he was complaining was Johnny Mary Sebufu, a councillor in Nakawa. We are gamba, naye gwe byosoma mukyala birala. Byakubye tulina wano. Fe birala bye tulina. Ng'asoma oli alina binaawo n'alina kamu nakwedde. At the end of the day, they bundled him out of the what? Of the Tale Center. After that, never stopping okukola ekyokusoma forms. To where did you get the 31,780 We got all the declaration forms. The difference between the NRM candidate and the opposition candidate, because that she became automatically our opposition candidate. Like none of these other political parties fronted. We were all supporting one person. We ended up seeing a difference of 22,000 votes between the NRM candidate and our candidate. Those are the forms we have, and there is proof. Now, when this lady saw that she's reading different results, the whole media is on her, she could not continue with it, she stopped. Guess who came in? Oh. The chairman of the Electoral Commission in a helicopter. Yes. But isn't that his mandate as well? No, listen. After she had failed on the mission, they had That's to what I'm bring- saying, because it's a mandate. Which is okay, No, but he's but the boss, being he's the Electoral misused. Commission Fine. boss. Then he comes in, they did not continue with tallying, they just declared the candidate. Now, what does that show you? It shows that Ugandans have been robbed of their rights to choose leaders. There is someone who chooses leaders for them. During the campaign, the Prime Minister said, if you do not vote for NRM, and by the way, her boss also insisted on it, if you do not vote for the NRM, you will not get services. Now, I'm asking... I think you're rephrasing it. It wasn't what he said. No, that, like Muluganda, kale kanchize Muluganda. Simu yakyogera Nedde wa- era byebyo. In English it is services. Muluganda temujja kufunamu. Okufunamu kitegeeza ki? Are you going to bring me food? No. Why do we choose leaders? To get services, to be represented, right? So that is what I'm talking about. Now,
Nse kiba kizibu okumutuukako ebizibu byammwe okutuuka ku Ate president. tukulwa Because kiba- LC5 taba there is way. a system. Kiba kizibu. LC5 is under the Local Government Act. Which is a system, which is a law. Yes, it's a law. There is a mandate. You know, they have a place where they draw their power. Which It's is a not constitution drawn of the from an individual. You get the point. So when you go to a campaign and say, if you vote for NUP, or you vote for ANT, or you vote for DP, whatever it is, you will not access me. You are not an NRM president. You are a president of the Republic of Uganda. Republic of Uganda has different opinions. And these opinions must be respected and must be respected for one reason, because they represent people. If the people have chosen a certain party to represent them, you are not having any right to say you will not be accessed because you're a public servant. The problem in this country is that we have leaders who are bosses. They are not servants. They are bosses to the electorates. Yatuka, nebamutera wa katebe, atula maso, yasoka ku mmere, ostegeera, olusita contributing nze na ku mmere, naye yasoka okulya. Naye nga waliwo omukazi ow'olubuto gw'atatunulidde n'agamba naye gwe mukyala sooka ofune emmere oba omwana omuto. You get? That is the kind of country we have, selfish leaders. Kakati omuntu bw'asituka mu capacity ya prime minister, who is a leader of government business, n'atandika okugamba abantu nti bwe muba temusobodde kuwa NRM temujja kufuna birungi. Birungi bye biki? You are voting a chairman, because you see MPs also mix up their mandate. A chairman is the one who is supposed to identify roads. Nazikola. Yalina ku identifying a healthy, you know, centers ento ezo 3, 4, 2 okulaba nti zibaamu eddagala zikola zitya. Actually, he is the person ne council ye be bantu abali mu implementation. That is their mandate. Kakati njagala mwami Robert ategeere ekintu kimu nti okubeera mu NRM is not bad, and I respect his opinion. I respect his, you know, his political affiliation. But when there is something wrong, that is why I said Edgar some time back, nengamba one obuzibu bwetulina, we do not put our country first, because Robert goyinza okwogera wano ng'ekayunga wali omuganda wawagira NUP. Me I have family who are in NRM. So I cannot be here and incite people to say stone NRM people, because I might stone my own sister or my own brother. You get? Yeah. So sawazino abantu bebakuba, they have life like you. They have families. People have been arrested and they have never gotten justice. Tebafunanga ko fair hearing. No kugenda ko mu court ne balabako bulabi ne bawunyirizaako justice court. We bali since elections. But some of these people, yes, because of their political beliefs, not because they are criminals. And the criminals are scot-free, moving kukubo. Bebatu kubo butayimbwa, bebatu bako obusawo. You know, we should be rational. Tukome okwogera ebintu ebinyiiza abantu. Ate mwe abantu mwe abasinza okunyiiza abantu. Engeri gye mwogera. You talk like there is, you know, they are just in another world. Ani atalaba nti ennyumba ya Bobi Wine baji surrounding. Ani atachira. All newspapers, all TVs, even you, the alternative, I saw it. So why do you speak things that, why do you speak lies? If something is wrong, condemn it. That is a reasonable person. Why is it that it's always wrong after the opposition loses an election? No. Let me tell you. If NUP had won, or the opposition forces had won, would you be saying the words? Still, we would talk about these things. Because brutality is a brutality. Whether you have won or not. Even right now, NUP has members of parliament in an unfair election. They are there. See what you did? But we still say we need the reforms. Something wrong is something wrong. We should not start condoning wrong. Because at the end of that day, ona yogera, sinti family yo yonna yagiteeka muki mu NRM. Oyinza n'okubeera wano nga mukyala wo si wa NRM. So we should be careful what we speak. It's like people who promote tribalism.
Ediga nja kukeera ku macha I start inciting wano abantu osange nga muganda wate yafumbirwa tribe eyo gyotayagala. So we should be careful what we speak. We should be careful because this is our country. Tugenda ku kyalumu enseno bwenajja ffenna tetulina gye tugenda kulaga. So if the security is inciting, hatred, omuntu nagamba nti a police mbi, natuka natatandika kukiririza mu police. Tugenda beera with incidences ezeyongera eza mob justice. Nga tetukyagenda ku police ebyaffe bigwerawa ku kyalo. Abantu batandika tukyemalira. So chenjagala abantu ba NRM bategere. I'm glad today I have someone from NRM. Era bonna abali ku mukutu gwe baba batulaba. Learn to be objective. Inze wano mbera ne Ediga. If something is good. Last time I was defending a UPDF when it was in where? In Congo. Yes, I remember. Am I NRM? Naye bw'otandika okwogera ebintu ebitategeerekeka. Ebintu ebityobola abantu. That is why people hate you. Mwogere ebintu ebituufu. Omuntu bw'aba akoze ekikyamu temumubikirira. Nenda muntu baba bakubye akalulu osinaba muno. Neda tebatukubye kaluba akabbye. But it's okay. Nenti buli kalulu ka EU position bakabba. Neda akukoba akabbye because I have seen the forms. Let me tell you, there is a time, I'm not going to disclose the candidate. Yagamba bamubye akalulu. Naye nga talina muntu wange. Nga talina even 60% of the forms. Nga bagamba bakabye. In court, it's not about emotions. It's about facts. It's about facts. It's about evidence. Right? That is why I'm saying he should bring facts. Babagamba muno Bobi Wine yagamba tagenda wa Kayunga. Nemubuuza watuula naye. Nakugamba sigenda Kayunga. 2. Yagana kodi. I have evidence that inyumba ye bagiteeka kochi maji. Bakwata ne bakwata ne ba staff be babiri. Getman paka katetuna. Ne kati tetumanyi gye bali. So you bring facts. Naye saagala tujulule show ya feno kubanga eno show tulino omutindo gwe twagiteekako. Saagala abalabi baffe banyiige. Yoko tekuba kujulula. Oli awande side of it. Omanyenda olusi baba ndibona facts. Bwino. Angambe nti zerido olaba omwami ono yagamba tagenda wa Kayunga. Nze nange mugambe nti abamugano genda Kayunga. Then we start from there. The discussion starts from there. Naye saagala kujja wano tutandika okubeera nga abali ku kimeeza. It's a disgrace. Okay. Kali, thank you so much. At just 55 minutes past 7 a.m. you're still watching the Mighty Drive show. We are talking about what transpired in Kayunga as Kayunga was voting for their LC5 election, LC5 leader, and NRM merged victorious with a maximum of over 31,780 votes. Bakubye abantu ba NB babakubisiza obululu busuka mu lukaaga. So bagamba mbubo akaluba akabakubye mazima ddala. So the question is, why did NUP lose this seat? Because they had it before until their candidate passed on, may his soul rest in peace. And then in the re-election, we have seen NRM merge as the winners in this year's LC5 election. So the question is, what really transpired right there? Tugenda koma from the break tugenda okubanga twogera kungenda buuza omwami Otebe wano lwaki yalooza NUP kana akalulu kabalemye this time round, lwaki babakubye akalulu, and much more. Tujja kwogera ku ku medical interns abazzeeyo ku mirimu na ekirala kye tusobola okubanga tukola okubanga tuzimba eggwanga lyaffe Uganda. Dakika 5:06 zizakayita ku ssaawa emu tubulayo dakika 4 tube nga tuyingira essaawa yaffe ey'okubiri. Oli ku program gye bayita The Mighty Drive. Amanya nze Edgar, ndine Zerida n'omwami Otebe Robert. Good morning. Alternative Dig Talk. Real issues,
Real talk. Nze omubejja luwedde Lilian mbaniriza maka gaffe amajja era nga wano tugenda okuba nga tukolera programu yaffe emanyiddwa nga The Voltage gaba masanyalaze gennyini era nga twogera ku bintu ebyenjawulo omonno mwe muli ebigenda mu maaso mu ggwanga ensonga z'ebyobufuzi n'obukulembeze bw'eggwanga Uganda twogera ku nsonga ez'abavubuka eddembe ly'obuntu awamu n'ebyenkulaakulana togisubwa buli lunaku olwokutaano eba ssaawa emu ey'akawungeezi paka ssaawa 3 ez'ekiro. The Diaspora Link buli lwakuna sawa 11 paka sawa emu ey'olweggulo ye program gye tukuleetedde wano ku Alternative Digital Uganda. Tugenda batutunulira embeera z'Abannayuganda baganda baffe bannyinaffe zibawangaaliramu mu mawanga ag'ebunaayira. Bangi banyigirizibwa, bangi bakosebwa, bangi bayisiddwamu amaaso. Naye tugenda batutunulira engeri gye tusobola okulongosaamu embeera zaabwe. Tugenda kuba tulaba abo abakwatibwako abateekeddwa okuba nga balongoosa embeera zino eno. Tosubwa buli lwakuna n'omuweerezaawo Nixon Segawa. Hello everyone, my name is Abdallah Latif and I welcome you to the Hotline Show here at the Alternative Digital as we discuss issues of national importance. Join us every Monday 7 to 9 p.m. and see who will be occupying these seats here with us. Keep it Big Talk, real issues, real talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Digital. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Digital. Digital, the way to go. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Mukulikeeyo nnyo ddala mukuumulamu okwo mukyali ku program bagiyita Mighty Drive amanya nze Edgar Matthew Karuhanga okuba nga nkuweereza ndina omukyala Kakayizerida n'omwami Robert Otebe okuba nga tunyumyamu ku mboozi wano okwogera ku byagenze mu maaso mu kalulu k'e Kayunga. Wetubeedde mu kuwumulamu n'ebibadde bigenda mu maaso mu studio wano bibadde bingi naye kabikome mu studio tetujja kuba nga tubyasanguza. Emweno essaawa yaffe ey'okubiri osobola okuba nga otukubirako enamba eri noti 789 noti emunya kanjisome mu luzungu 0789017145 then Airtel eri 0759132310 osobola okuba nga otukubirako musawa yaffe eno ey'okubiri okuba nga omanya kiki osobola okuba nga otubulya kiki kyennyini kyoyagala ate kiki kyennyini kyolowooza ku byagenze mu maaso wali e Kayunga wetwalabidde akalulu nno nga kagenda mu maaso nga abantu bangi bagamba mbu tekabadde ka mazima na bwenkanya naye ate tunakola ki bwe tutyo bwe tubeera abamu bakkiriza nti bawanguddwa abalala bo baba tebakkiriza nti bawanguddwa ebityo bibeera wano mu kazanyo aka politics. So tubadde tukyali awo okujjako mbale gyaleetawo omwami Robert muyingizeemu asooka tuwa ensonga ye mu ndaba ye eya byobufuzi by'omu ggwanga lino Otebe olowooza lwaki NUP yaluzinze kanakalu because in the first time bwe bawangula ekifo ekyo mu rerun tulabye ng'ate muzze ne muwangula ekifo wadde bantu bangi bakidisputes engeri gye mwakiwanguddemu n'omukyala Kakayizerida aliwano akwegambidde mbu itakkiriza nti mwawangudde akalulu ako naye gwe olowooza lwaki NUP mu guno omulundi abantu tebajesize kugiddiza ntebe eyo ekisookera ddala neyanza nnyo neyanza okulaba okyazadde munange ono Zerida ensonga zaabadde azirambika bulungi wadde abadde biased awamu ne walala ate naye agamba oli biased toli objective naye ekisookera ddala nti mu myaka 2 emabega
nti NRM tubadde tuluzinga by elections naye njagala kubategeeza bannayuganda nti NRM kyekibiina ekyagala buli kafo era bwe tuluzinga tuddayo ku drawing board kyovula ati ninaku bbiri emabega tubadde mu seeke yatudde nange ekola waka plan y'okunoonya akalulu okiwulira therefore bwetunuulira akalu kana ke kayunga twaze tuketekedde bulungi obudde obubadde businga bonna nga aba opposition basituka kitole ne bagenda mu by election bastaginga okiwulira nga bagala kuwangula ekifo ekyo ekitibaddewo ku mulundi guno singa otunuulira ttiimu y'opposition yabadde kayunga for sure 99% babadde banuupu obutafaanako n'ebiseera ebyabadde emabega nti FDC yali leading opposition mu Uganda nti ebibiina byonna byali bijjanga jointly DP nejja Jema nejja Independent ne bajja ne banoonya akalulu wamu ng'ekitole naye bw'otunula ekyabadde kayunga mu kalulu nuupu yabadde yokka okiwulira ate ffe NRM twali twetegekedde akalulu ako nga bwe kugambye era n'obula tukyabwetegekera obwa parliamentary tujja kukola so ku luno nti NUP yabadde nafu nnyo okwenkawutaringa NRM ebadde y'amaanyi kyovola bati ninambo zabudde nakyogera nti nvumirira abo bonna abatudde eyo ne bateeka emikono emabega ne batajja kuyamba kunakwedde okiwulira n'agamba nti nange bwe nali egundi emukono okiwulira naye ye ate baamuyambako so okudda ku kibuuzo kyo for sure nuupu bagirese yokka teri bibiina byajegaseeko okugiyamba nti tunoonya akalulu bwana DP ne yandize babadde ne candidate waabwe FDC teyalabikiddwako wantu wonna NT teyazze Jema tetwabalabye so nuupu ebadde evasinga ekibiina ekyamaanyi yoyokka ate nga bino ekyabiraba kuba ne by-election ezijja tugenda kusulaga amaanyi bwe tunuulira ekyabadde kayunga ani gwe badona basobola outcompetinga wekitiibwa Nabbanja chairperson wa NRM agenzeeyo mwemuze ba MP bokka so tewali kukwananya nti akalulu tubakisobola okukola ki agamba nti no bazze nga ba MP bokka gyoli omukulembeze waabwe yaganye n'asigala ewaka n'atuula butumu nakugambye sagala kudda mu ebyo ozadde batayagala kuwulira akalulu kakubala olwaliro tewali mutayagala kufulopinga agala asigale nga ali kuki ali ku map olwaliro singa President 7 yaluziza akalulu ako faba ende ntwale katwenyamira olaba chairman ageze ne bakatukuba waliwo obuzibu okiwulira akalulu mukulu Francis mukulu Otebe Robert akalulu ako okuva ku polling station ezenjawulo zaalaze nga kakaya nga omukyala Harriet Nakwedde ng'akulembedde twaliko hotline wano bina engeri gye byekyusizaamu twaliko hotline wano ate omukulembeze waabwe n'akulembedde ye kennyini naye kyuba mu mawulire agambye abantu nti yeekanze okubanga akalulu naye akawanvu ne feshiado ogiraba mbuno he is not believing that he has won this election twaliko hotline wano ne twogera ne gundi ne deputy spokesperson wa NUP yes naye mbagamba nti mu buzibu bwammwe mumanyi nti obuwagizi bwammwe buli mu urban centers naye mu byalo ne mubirekera NRM okiwulira singa otunuulira akalulu ako nti town councils baatuwangudde kituufu kubeera bwasoose okujja okubalibwa nga muliidinga baba otunuulira nti obululu obusooka okujja ebisinga bujja mu town councils mu bibuga okiwulira era bebasooka okubalibwa kati bannaffe bano olw'okuba nti mayindi yaabwe mmanyi nti ffe tuwangula ebibuga akalulu tuba tukayina ne beerabira nti obululu obusinga buvaawa eri mu byalo wansi mu bantu abasinga babeera mu byalo mu kibuga tuba tuze kukolera mukolezese ne tudda ne tukola ki ne tubeera mu byalo byaffe so obululu bugenze okuva mu byalo nga ki nakwedde nakola ki so atali mumativu yenna kyova olaba nti Uganda yazimbibwa wakati ogamba nti batomatidde eno mu political wing waliyo kooti so basobola okugenda mu kooti nono Zerida bwagamba nti wabadde okubbira bwe balina DR forms bagende mu kooti bafune justice era emirundi mingi abantu bageze mu kooti bawangulirayo bululu wano babadde oguna emisango mu kooti NRM eluzinze emisango egiruzinze kyogamba teri wa NRM yaluzinze mu kooti
Tunula facts zo goli journalist. Ochiwulira oli journalist. Chogamba unana tujiwangudde. Ate lwaki asearchinganga. Tujiwangudde. Ochiwulira. Bano nupe kya court. Batekayo musango ne bagujjayo. Ogwa president waabwe. Ochiwulira. Lwaki bagijjayo? It looks like you're talking politics. Ochiwulira. Olinga ali mu politics. Ngekigambo kya politics ekitegeeza. Politics chechi. Omanyi eggwanga lidukanyizibwa ebintu bibiri. Politics and economics. Ochiwulira. Bya bintu ebidukanye eggwanga. So tosobola kubireka ebbali ng'obyogerako. Politics kubanga omanya amazima naye n'osigala ku. Nedda sinonya cheap popularity. Njogera amazima mu politics. Ochiwulira. So bano banaffe bajja genda mu kooti. Era basiba bagamba nti police tebadde gundi. But you keep on contesting gwe jogamba nti it is unleveled ground. Gwe jogamba nti institutions zafa n'ogenda mu kooti n'okola ki. Therefore, do they have any other choice? No, ze kankubulire. Toyinza kukayira kamulali gotalidde. Gogamba nti bino ebintu bikyamu gwe nojja n'okibeeramu. Kitegeeza gwe nakyononya. Omanyi bagamba kubalabisa. Gwe buli mujja nogamba tuze kubalabisa. Ne baba wamwe nogamba kasa tubalabisiza. What is kulabisa? Ize kyenkugambye nti bano baamanya nti NRM kizibe okugiwangula mu kalulu mu democracy kati banonya avenues endala okulaba nga bakola ki boostinga government ya NRM itagenda kusoboka kale. Badebuzi mutaba barivisinge bakole bate babulira abantu biki balina okukola so si kujja Museveni tumujjeko Museveni si yabadde yesimbyeko Kayunga Mongo yabadde yesimbyeko kanyingizewo omukyala Kakayo bali nnyo omwami Otebe Robert Kakayo omwami omudde ebyagedde agambye nti mwetaaga muddeyo musooke mukole revision mulabe engeri gye musobola okubanga muwangulamu akalulu kubanga bwekyabeka bakyabakulembedde okujjako kyenjagala okubuuza nammwe lwaki omuntu wa opposition ate mwagisuuliridde tetwalabe ANT tetwalabe FDC twalabe NUP ng'eguguba yokka. Where is the unity in the opposition forces of this country? Anange omanyi Otebe ayogedde ebigambo byange byonna ne binzigwako. Omanyi the first thing I can say nga sinaba kudda mu kibuuzo kyo is that whatever is happening buli omu abiraba. Ate Katonda kye yatuyamba ennaku zino ne bw'ojjako mainstream media, the social media, omuntu aba asobola okukola okulaba okumanya abasajja bano bazibu bakola ne Photoshop waka flipping akafaananyi ekifaananyi ne balaga nti bandage ebadde side yave eno nedde eno. That is all signs of fear. Actually agamba nti opposition TTZ eyagala kulabisa si kulabisa. Kulwaki bwe mba mumanyi twagala balabisa lwaki mwerabisa? That should be your question. Kakati nedda ogambye embuffe tugamba tubalabisa twagala kubalabisa lwaki mukkiriza tubalabise? The question here should be what are our principles? That is very important. What are our principles as a country? What are the ethics of these miwatu gye tuyimiriddeko ng'Abannayuganda biki bye tukkiririzaamu nti kino we don't cross the line kino tetukikkiriza kino tetusuka wano tinewetuwa tukoze kino kuwegwanga lyaffe wano tetulina sukawo. Two, ethics enkola gye obadde oleeta ethics enkola yaffe ey'emirimu eri etya. Police, what are their ethics? Why do you mull yourselves into politics? Lwaki obo biyingiramu? Fine, beerayo kola omulimu gwo. That is why they don't allow a policeman who is armed to be at the at a polling station. They are constables, people with batons. Why? Because they don't want a voter to be intimidated. But we saw the Prime Minister bribing people in broad daylight. Bribing. Giving people money. What is that? No. Why do you give people money? I'm going to share this video with you. It's okay. Yes. No. A video. They don't. They don't Photoshop what? A video. They Photoshop photos, still photos. I'm sure.
we are going to ask wali omuntu wangalie mabega wa camera tugenda mubuza. We don't Photoshop videos. Even international, I've not seen it. But you can edit and doctor a video. No, yeah, editing is different from Photoshopping. Yes. Because it's Photoshop. Yes, Photoshop and editing are different. Simanyi nyo video kurafe na echo nchimanyi. Now, back to the point. Leveled ground kitegeeza nti buli omu aweereddwa ebbeetu okukola kye balina okukola in the law. If Bobby Wine was given access to Kayunga, ne babakuba akalulu, it's okay. Because we must have one winner at the end of the what? The day. It's politics. Number 2, bye bye mugamba mu byalo. Noop has people from Bukoma Nsimbi who are MPs. I've been to Bukoma Nsimbi. It is a very backward place. I've been to Kayunga many times. And why is it that in the general election there was a chairman who was a Noop guy? So I don't want you to start. Sagala are diverting a public, until no opposition, because that is what they used to say. That was the narrative for FDC when it was the leader of opposition. Now it is the same narrative that they are using. That Noop eri mu kibuga mokka. Nedda. Information. Nambeshe. Where I come from. Information. Kamalirize, because I gave you your time. Information cannot ogenda kampa. Kubanga nze sirise owedda. So ogera until you finished your submission. Nambeshe comes from a very backward constituency. Backward is a big word. No, it's backward. No, backward, because the truth is... Takolede bantu be Nambeshe for all the time. Nambeshe amaze myaka emeka. It was NRM. Actually, why he was voted, it's because of these people. The way they have been They have been working. Bugisu, in the initial, days, was almost 90% NRM. Ngojeko Nandala and Jack Wamai, who were the MPs in Bugisu. So, what am I trying to say? Inti mwewe mune ongero obutakola abantu bye baagala. Kye mugenda okolera kye mugenda okola ng'ekye Kayunga. Bulijjo tugamba abantu nti NRM ebba obululu. They didn't appreciate it. Abamu nga badawutinga. Naye okumanya kati kabona yejjeeko engoye. Tulagidde ddala nti ye akalulu tukabba. Yeyanise. Era atalina bibi yalaba engoye. Naye nga ffe abalina ebibi nga bwe bagamba. Ffe tulaba ali bwereere. Era mumubikkirire. So, back to the issue of joint candidate. We all played different roles. You see, we cannot all be on the front line. Where were you then? No, like if I post Nakwede's photo and I have someone from Kayunga who believes in me. But how many people from Kayunga on social media? There are many who say, this country, you mean people who are on social media only in Kampala? No, because now statistics, Uganda has 12.8 million if I get people who use the internet. Yes. And people who are on social media are not more than 3 million. And on Facebook, people who access even Facebook are not even more than But if we get resources... And Kayunga, you cannot tell me he's taking all... No, what I'm saying, if I post a photo, I have already supported. Listen, if I give you money, I have supported. I'm counting Where is the ground? Politics is about people and the ground. Yes, but we have different roles. So you want to tell me the NNT and all your officials were on tweeting? Not on the tweeting. Really? We even gave in financial support. Where were you on the ground? Because the elections are won on the ground. Yes, like for me right now, as I told you, I run a circle. There are people who want their money in December. I was busy with the circle, but I did what I could. At least Nakweda at a personal level, by the way. I was with her in FDC at a personal level. Let me even speak about it. So I was so happy when I saw her being the joint candidate. And I was happy that, she wasn't a joint candidate. She was a candidate of the NUP. Yes, but please I can tell you, FDC didn't bring... No, FDC didn't bring a candidate. Yes, but it wasn't a joint automatically, candidate. Whoever was believing in change. Let me tell you, in Ginger, let me just give you a precedent. Yes. In Ginger, we had Mwiru. Paul Mwiru. Yes, in 2018. Yes, when we went for the by-election. The fact was, in by-elections, the doctrine of joint candidate comes automatically. How?
like when this candidate is strong, fena to ending up nga tumukoze ki tumusupporting okitegeera ne bwebe bibiina bireese ebimu aba candidates but we end up supporting what a candidate like basalirwa Asumani basalirwa. I can tell you some of these MPs did not appear, but I am very sure because I saw it they contributed, because even finances are needed. Why? You have to pay your what? Your agents, you have to do posters and all that. So all these things work together. I may not appear on ground personally, but if I give you 100,000 to facilitate maybe in fuel, because Kayunga is a big place, Nakweda as a human being as she is alone, she could not support herself in terms of fuel and everything. So there was a fundraising team, there was a social media team, there was a telecenter team. You mean the whole team went in the telecenter? There were only 5 people who went at the telecenter. So being joint does not mean that everybody must appear. Being joint means that we should support you in different what? In different ways. I'm not going to insist on that. Because I saw a headline on one of the TV, you know, TV captions, one of the Twitter handles of the TV, saying breaking news. It was a shock even to the journalists. Yes, that's what I'm telling Mr. Otebe. Breaking news. Kwega mama uli agabwa tusewo. Ostegede, but there was an election. Waliwo omuntu gwe twatusuubira ajja okuwangula. Yeah, but it's also breaking news. So no. You're breaking news. No. He has won. He has won. It was breaking news. Kubanga Shocking and the breaking, those are two different things. Actually, it was shocking news. Okay. It was breaking, not shocking. Echonga tuchivuddeko tukomeo ku nsonga kati. Joint nga bwe nkugambye, we supported Nakwede. And that's why I'm talking about her here. Because this is all support. So njagala omwami Otebe ategere kintu kimu nti what is important nze mugambi all parties must know that this country belongs to all of us. 2, there is no segregation. Bwengenda mu supermarket nenzijjayo sukali najjayo sukali tusasula musolo gwe gutya gwe gumu. Kakati gwe okuddawo n'ogenda no mu balonzi n'otandika obbagamba bwe mutalonda gundi owa kibiina kyange nze sigenda kola ki sigenda bakolera ki. Kakati njagala naawe ogambe nti kakati bwe muba mwe kati mu ekitundu kye Kayunga bwe mwalonda nuupu oba bwe mwalonda ANT oba ki kati n'omusolo ngubajjeeko. There I have no obligation. Naye bwe tuba tukyasasula omusolo fenna nga tukyasasula temuddamu tuhuduwinkinga otuwuddisa kale tweyanziza nnyo omukyala Kakayize Rida abana eddakiika ziri 2 zezakayita ku ssaawa 2 ez'okumakya okyali ku program bagiyita Mighty Drive. Tukyali n'omwami Robert Otebe okuva mu kibiina ekyo ekiri mu buyinza ekibadde mu buyinza okumala emyaka kati gikuno okukkiriza okuwera 36 ekya NRM National Resistance Movement. Then omukyala Kakayize Rida era ono yavudde mu kibiina ekyo ekya Alliance for National Transformation ANT. Tunyumyamu ku mboozi ku biki ebyabadde mu kifo ekyo ekyekayunga we twalabye nga NRM yawangudde oba yakukumbya akalulu kano era omwami Muwonge kati ye ssentebe w'ekayunga omujja. Wadde bangi bagamba mbu nno tekaali ka mazima na bwenkanya n'omukyala Kakayize Rida naye akizeemu wano nga bakakasa nti lwaki omwami Kyagulanyi ye teyakkirizibwa kubanga ayingirako naye mu political arena eyali ekayunga ate nga omukulu Tibwabulwa twamulabayo ko twalabayo ne Robina Nabbanja n'abakulu okuva mu kibiina kino ekya NRM. So ensonga gye twogerako ndooza banaye katugimalizaawo kuba tujogeddeko akadde kabadde kawanvu tuyingireko mu ba medical interns olunaku olwaleero ba medical interns basuubirwa okubanga baddayo ku mirimu gyabwe. Omwami minisita owa ICT Dr. Baryomunsi yabaweereza ekiwandiiko nga bakakasa nti ensako zaabwe oba allowances zigenda kubanga zisasulwa okutandikira olunaku olw'ennaku z'omwezi 2 era ne badokita bagambye bagenda kubanga bakolamu ka meeting akaabwe nga medical interns okulaba oba basobola okubanga baddayo ku mirimu olunaku olwaleero naye nga bo basuubirwa okubanga bagenda kubanga baddayo ku mirimu olunaku olwaleero sente zaabwe n'ensako yaabwe etandika okubanga ebaweebwa. So kandeeteko omukulu Otebe tutandikire ku ewuwo Sebo. Abasajja bali beekalakaasa ba medical interns nga bagamba sente ze mubawa ntono nnyo
but muzeemu okuddamu n'okutula ku drawing board nabo musuubiza okubawa ssente naye ate si gwe gusoose omukulu ti bwabulwa akulembera pateyo yasooka n'abasuubiza okubanga abasasula ssente okuwongeza emisaala ssente zitezaalabika era paka we bazzeemu okwegugunga ne musooka mugamba ate mugenda kubagoba mu malwaliro kati ate we mwalabanga bintu bikalubyemu kati ate ne mugamba kamuwawulize ekitwandiko ekyafulumiddemu mugenda kubanga mubawa ensimbi zaabwe olunaku olwaleero mugenda tandika okubasasula awishuwa nti obuzibu bwa medical interns katumaze okubanga tubumala oba wakyaliyo uprisings endala zitugenda okulaba ekisookera ddala nsooka kwebaza buli stakeholder abadde mu nsonga eno okulaba nti ba medical interns baddayo mu kusoma kwabwe ate n'okukola services ze babadde bawa bannayuganda mu malwaliro ekisookera ddala nti President Museveni yali yavaayo dda neeragira ministry ya gundi ya finance ne public service okutwaliza awamu nti bano abasaba babongeze ssente bano abaana ba intern abasaba ba intern baadde bafuna emitwalo 75 JK misolo per month wakiwulira kati president n'avaayo n'agamba nedda babawe milioni 2.5 president yakyogera dda yes yakyogera eba directive president wakola directive so ministry ekola ki ekwatibwako bayise ne supplementary budget just can informing bayise supplementary budget ne sente parliament nezita naye wadde wayise emyezi ebiri kyembadde nzijjako kutya president avaalunye n'akyogera nti abana sciences bamugaso nnyo eri eggwanga lino kyova olaba bwe yakimanya nagamba babongeze ba intern leno omusawo yennyini amaliriza milioni 5 n'alagira bakikole naye ministry zaffe nezikola ki nezikajjala kakuyita okukajjala wakiwulira nezigenda siro nezirinda embeera netuuka ku gundi ekiwundi nekisamba eddagala basawo ne beekalakaasa ate buli we beekalakaasa abantu baffe baba bakola ki baba bafa kati tetwagala mbeera eddemu ku mugwanga lino nti omuntu amala okuvaayo okwekalakaasa ng'omusawo ate olyoka omuwa essente kuba singa tezaaliwo bwandigambe ng'onenya ti president oba teyakola kiyawuliza kusaba kw'abantu bano naye alaga directive ne supplementary neyisibwa naye nga gundi ministry ya health yennyini teyasaba ssente ezo okuva mu finance era ne parliament kyabaddeyo naye kyamukisa mulungi nti buli kimu kyatuukiddwako bulungi kosasi yabaddewo bagamba bagenda kuddayo olwaleero naye nekyansobola n'abasawo mbanenyamu kitono n'abadde mpuliriza interview ya Dr. Herbert yendo za secretary general w'ekyo ekibiina bamubuuza nti abantu toza tebakoseddwa n'ayogera nti tebafudde naye twali tukwata ku emergency biki omuntu naye batafudde naye nakosebwa kisobola omuvirako kufa munaku nga mu maaso so mbadde ngamba oluusi tuba tuteekawo strike eno tubeeremu nakali kuba abasaba basomesa gundi ethics zaabwe bagamba at least noba nga onyigirizibwa otya towayo obulamu bw'omuntu olwokuba nti okola ki omanyize nsobola okufuna nnoko obukubo nengenda mudwaliro nga ntambula bulungi okiwulira nga siri bubi siri ku emergency nezeezayo ka nenfa okwasanzeyo omusawo ankolako otoka siri bubi nnyo so okufa kuva mu ngeri zanjawulo bagumiikiriza nnyo tebe bagumiikiriza nnyo mmwe abalina okubasasula tumanyi bana abasawo bakolera mu mbeera twaleerako wano ne leader wa medical interns one week ewedde yabaddewo wano naye ng'embeera ebintu bye bayiseemu byabadde era nange nenyeza nti president yawa ekiragiro nti bana abasawo babongeze ssente 2.5 ne milioni 5 okiwulira ne ministry nga yo ne sitting back okubanga tekola kiteekiteeka mu nkola kibala minister finance yabudde negamba nti ffe tebatusabanga ate bino tulina okugenda gundi bino gundi following gundi protocol process nti tojja kugenda bugezo government olwokuba ti president yagambye tuongeze abasawo gwe bwa finance ogenda oziteekeyo parliament ejja kuyita ate questioning lwaki wakikola kyagenda kitya so ndowooza tujja kunenya ministry ya health ate noza nabo bakikiriza nti gundi yabadde yaabwe tebasaba ssente mu budde naye well and good nti kibaddewo kiri resolved abasawo bagenda kuddayo bakole ki tetugenda kuddamu kulaba bino byadde bigenda mu maaso nga biddamu ekibaddewo because kati abasawo bakeekalakasa emirundi kyeka tegika wansi wa mirundi 5 the last 3 years nekino tekitubadde tekituukanga kuba singa otunula gundi Mr. Baryomunsi yabadde akyalinga olwo olukiiko lw'abasawo mu kubeera mu meeting already sente zibadde zizodde zitambula mu accounts ez'enjawulo okuba ministry ya finance already babadde mu meeting eyo nga sente
Ministry ya Health emaze zifuna era kyova olaba baida abantu babadde nnyo gundi babadde resistant nnyo abasawo era okulaba nti bakanyiza nti balero baddeyo babadde bamaze okulabako which is okay bagenda okusalawo oba baddayo leero mu meeting naye nga bo according ku bali omunsi sente bali mu kuziteekayo so abasawo bali expected to go back naye bo nga bo bagaye bagenda kusooka mala ku meeting amu leero bogerezeganyemu yes executive yaabwe egenda kutula nabali bakulembera naye ebiseera ebisinga executive oba etudde ne baba nga bazolovize waggulu just kiba kyabo kubagamba nti ekintu kitambula bulungi jjukira meeting yasooka ne prime minister wali ogundi memberana gye bali bakoze era abasawo ne bagigaana tegeza ti yali fruitful ku side yaabwe naye oba olaba nti olwali nti batula ne minister wa gundi wa information ICT ne batuka ku eyo ensonga kitegeeza waliyo ki waliwo ekirungi ekitambula ekigenda okujja naye era mbuleminga ministry wa health nkiddamu esente wezibanga weziri kuba kyanja kuba teziri wate nga weziri supplementary neeyisibwa ne mutasaba so akato kalina okulongoosebwa abali ministry eyo dana atwire ne minister Acheng abasawo bakole ki kuba batugasa ekigenze ewala kuba bagambye nti badde bakola ku emergencies naye emergency kyeki ze nyiza okujja nga sayo kati ndi wa emergency funye nno kufuna accident nenga omutwe gunumba just ne bampa gundi awo natinza kwa nekola ki nefo boli awo sengana sanzo omusawo mulungi so kyekyo tuleme kulagajalira abasawo n'abakozi abalala bonna sente kasita zibaawo manyi olw'okubeera nga sente ziriimu ne ugamba tulindeko kandi abakulu be bazitera okuziryaza amaanya naye ku kino president yavaayo n'alagira sente gikola gyeziri okiwulira sente gyeziri so ndowooza kirungi kye batuuseeko era kyemanyi ndi gundi ndi very sure nti abasawo bagenda kuddayo bakole ki basome ate era bakole ki kubanga ate obudde bo be bayenoonye bo bagenda basasula babongeremu n'ate omuntu yakoseddwa tebasobola kukola ki obulamu tebusobola kukola ki tusobola kumusasula buno obudde abasawo bayita ne bali bagenda bongerako mu maaso ate still babasasule babakompensating weyamba ate obulamu omuntu tebusobola kuba compensating so fenna tutekinge gundi collective responsibility nga bannayuganda ngono badaga nti eggwanga lyaffe nawe omusawo oba wekalakasa ng'odemandinga rights zo tunulire ku bulamu bw'omuntu ate nawe gundi government gwasasula tunulira nnyo ku muntu oyo akola ki ajanjaba munnayuganda sabasobola okyogerako bwentyo kale tweyanziza nnyo omukulu Robert Otebe Zawida Kakayi ebigambo bya Robert obiwulidde yakakasa mbu kati wano tuli it's a beginning of a very good love story between the government and the medical interns and the doctors. It is just a blossoming new love after the money came through, and you know this generation, when there is money there is love, automatically. So omukulu atusuubiza love story nungi. In this love story, do you see a breakup soon? Very soon, we shall see divorce. We shall see divorce. Actually, Robert would not have committed himself. These things have been happening. On a serious note, these things have been happening. Teachers, actually today I got a ride from a teacher, and I'm worried. Because the teacher told me, we're going to also talk about that. No, I'm telling you the story. Like, you know, every morning, whenever I come here, I get a boda guy, and we talk because it's a long ride. Yes. So by the time and those guys have theories. Yes. Nagamba yali atidde n'okwana. Galaba omukazi bagenda mutwala kuba talina za musibisa nviiri, talina za chips. Naye kati agamba bode muwa sente. Kati addayo mbusomesa. Ne mugamba kati ani agenda osomesa abaana baffe. Abaana b'eggwanga. Nti nedda kati abakazi omanyi bana abasomesa abakazi tebamanyi vuga boda. Kati abagenda kuddayo. Naye nze siddayo. Addayo kituufu. And by the bantu bangi, according to a statistic I was reading, yes, over 8,000 teachers are not going back to teach. Exactly. Because they have gotten better things to do now. You know, it is a service. Actually, teaching is a service. Medics is a service. That is why it is the condition. Ogenda in the first lockdown I was giving birth. And I feared to just go to these private hospitals because
there was no, you know, no mobility in terms of motorcar, so I used an ambulance. So I was like, kangende dala mudwaliro ya government. Eyo jenjo funa chi gweba theater where is set agate nonye ambulance ato kuntwala walala So I was like, let me go to a public hospital. I went to Naguru. But I reached there, what I saw, God forbid. Bana ibana abantu bayita mbuzibu. You find omukazi bana the population is eze okujanjabwa. Nga neza gloves tazirina. Ono doctor mwenyini. Wali doctor yangamba omanyi nze negulya packs yange ya gloves because so olakwata ku muntu nga sina ki gloves. Ate we nalindeza government. Ate bono lindeza government tezijja. Ogenda okulya anti edagala mweliri nenga teririwo. By the way, this thing is not even about the ministry. It's about these administrators abamadwali. Because you find medicine but dispatching ne bagamba edagala lirino. Nogenda mu medical bajita batya? Uganda National Medical what? Something drugs stores. Medical stores. They ban billions of drugs. Nayenga malwali otegalina dagala. I have heard of those stories. I've also heard it, not heard, I've seen on TV stories. Ne webuza wogenda Naguru teri dagala. Naye ate kyewuunyisa mu medical stores bali mu gali expired bagocheza. Tulina factories ezikola eddagala wane waffe. Naye era ne weewuunya nga tetulina ddagala. Natuuse ne ngamba lwaki tetusitwabuse tuzimululuuza na bombo ne tuteeka mu ddwaliro. Tuddeyo kale ku nzijanjaba ey'edda. You see? So that kind of thing. Nebuuza abantu abakolayo beettima oba tebaagala ggwanga lyabwe. You see, let's also shift our eyes from these icons betulaba simanyi Atwine, simanyi ani Acheng, then Museveni, I don't know Naban. Let's first leave these people. Let's go back. Let's get back to the issue. Who is the head of medical stores? Who is the head of distribution? Let's look at those departments. Let's now start questioning. If it leads to Acheng, then we should start blaming Acheng. But before we get there, you find there is I think in Masaka, Nina storage nalaba last week nga omusawo akola mu ddwaliro Masaka Regional Referral Hospital. Yajja yeddagala alina ka pharmacy n'eddagala lya government. Bwe bamusanga n'agamba nalitereseeko wano naye mbadde ngenda kulizaayo. Then I'm wondering, how does even this medicine get out of the hospital? In the first place. Right now, vaccination is going on, by the way, ya COVID, guys. To vaccinating, and the church is people, some medical officers are removing money from people. For vaccination? Yes, but it is free. Kakati edanga ontulanga ngamba Museveni nkunenya. No. Now, that is what I'm asking. This question. Bino ebintu byonna bigenda otuuka. Tuba tuliwa. Bwe baba balisa sente, lwaki tezaabaweebwa? To a point that nosanga minister Mulamba agamba we are going to fire interns. Yabagamba basoka bagamba vacating. Then we are going to fire them. Kakati, we bana abafiringa gona atambule gwanga lyonna ng'ojjanjaba abantu. And bali bamanyi pre-interns bagenda kujja ne ba pre-interns bagamba tugenda kujja paka. They can't. Because olya akuba endulu nti wali omuliro nawe nga wetwalayo mu muliro tosobola. It is just logical. Number 2, tubere n'obuntu bulamu. If you are in a public office, gwoli kwogera nti you are going to fire them, but you can afford case clinic, you can afford the plane, you go to London, that's where you'll get your treatment. I don't know, to Aga Khan in Nairobi, that's where we basokera, ne bagenda ko India, mbamanyi. You know what is so funny? COVID ya nyumira. Oliye yasoka, so no wokubi. Nti bano bonna bali badduka nga bava mu ggwanga to get treatment. We were all stuck. Fena kyatukwatako ne tutuula. Kakati mu kifo ky'okukwata sente ze muteeka mu nnyonyi ze muwa bali ba doctor. Mukwate sente ezo mukyuse medical sector eye Uganda. Nti ne bweba kikukwatidde bukoma nsimbi, you will get the same medical services like you are in Kampala.
kakati goyinza okola reckless statement wetu kwano Robert achogeddeko nti okukosebwa teri agenda mu compensating but you as a leader that they are looking up to find a way of talking to these people kubanga oluusi kankubulire omwavu teyandiwasizza lwaki talina sente naye bw'obeera n'akagambo ko bulungi kakwata kati sente tuziraba lulala kakati kyenjagala okwogera wano gavumenti teri sente zimala era bajja kufuna 2 kitundu agambe kati njagala 5 anti kati jukira intani akyali muvubuka alina okugulako ka Mark X oba ka Subaru anti ezo emotoka z'ekivubuka alina okgendako wali mu Cafe Javas mwali alanchi bwamala okwambala kakoloni ako nakaketaga ogenda okulanga n'ebyetaago bikola ki byeyongera neyamuweerera akuba essimu ogenda okulaba ogundi okoze otya soko weereza omuzigo at the end of the day era that money is not enough. But what motivates a worker is that you have their interest at heart. You have their welfare at heart. Exactly. Nebo monogaba mugende tujja bagoba ne babafukamiza. Omuntu gwe police afukamiza bwe baba kuba wano bomu mwadduka ne mugende emulago ani abakolako. Abantu be muli okufukamiza be bakuumye obulamu bw'abantu. Mu lutalo nedda just ne bweba mu bulamu bwa bulijjo nti gojja kulwala ogende emulago gwe yafukamiza oyo akukolako. So chengezaako kugamba let's have mutual respect. Let's respect people's professionals. Kubanga kati omuntu bw'aba amaze emyaka gye 5 asoma ate ennaku zino it is one of the most expensive courses mu Uganda wano ngotaddeko n'amateeka. There are those courses that are very expensive. Kakati nomala ate nomwe emitwalo 75 tomuwadde wa kusula tomuwadde mmere tomuwadde ebikozesebwa byonna biri ku mitwalo 75 oba toli mwenkanya gyali. Kakati olulimi tulukyuse. When you are in a position of responsibility, you are a voice of the Ugandans. As a minister, you are speaking for us Ugandans. Abagenda mu malwaliro agali public. Bw'ono oyogeranga fena abagenda mu case clinic, abagenda agakani, abagenda luddawa. We are going to die. Kubanga bana abantu be batukolako. N'otuukayo n'akukolako. So nsaba tubeere bakakamu, tubeere n'obuntu bulamu. Let us develop our medical sector. Lwaki kijja kukwata nga tosobola kulinnya ennyonyi entebe ate obuzibu tulina airport emu ate nayo yagenze kati awo simanyi tenagenda tenaba kale ebyo that was a topic twajogerako naye nga tulina airport emu wekinakwatira Kasese tunakola ki. So at the end of the day we need to work for this country knowing that we also enjoy the same what? The same services. Kale ndaba tugenda kuwanga tumaliriza obudde bututwala kanti ndigwa abakatwegatako oli ku show bagita Mighty Drive page ye The Alternative Uganda olunaku olwaleero tulina omwami Robert Otebe okuva mu kibiina ekya NRM ne Kaka Izeida okuva mu kibiina ekya Alliance for National Transformation. Tubadde twogera ku nsonga nyingi twatandikidde ku byaliwo ekayunga n'engeri NUP gye yakubiddwamu akalulu kati tubadde tukyayogera ku medical interns abavudde mu kwekalakasa oba tugambe abalayika ebyokwekalakasa babiwumuzzaamu katono gavumenti esuubira okubanga egenda kubanga ekola ku nsonga zaabwe. Jjuka bano ba medical interns baagala okubongeza omusaala kuva ku mitwalo 7 bafuna emitwalo 95 ojjako emisolo ne bamaliza nga bafunye emitwalo 75 kati basaba nti bongezebweko ku nsako zaabwe zituuke ku milioni 2.5 munono mu bano ba medical interns ba pharmacist bo bali basaba babongeze paka ku milioni 2 then babasaba nga balina kutuuka paka ku milioni 5 zennyini. Okuva obudde president we yabasuubiza okwanga bongeza sente zino paka saawa zino baade tebannaba kuwanga zibaweebwa naye kisuubirwa nti sente zigenda kutandika okubanga zigabibwa olunaku olwaleero eri bano ba medical interns abali mu kwekalakasa kuva ennaku z'omwezi zaali 8 omwezi gwali gwa Museenene oba kye bayita November paka saawa zino ennaku z'omwezi ziri 2 omwezi gwa Ntenvu oba December mwaka 2020 kuwadde mwezi mulamba ne wiiki ng'emu nga beekalakasa bagamba bo ekigenda mu maaso wano tebakikkiririzaamu. Ndowooza katugendeko bannange tudduke tusooke twogereko ku
Omicron virus variant in the COVID-19 virus. Kwa gamba virus eno nabagamba wano nti yedda mu gym negezaako kubanga eyiye engeri gye natukwatamu. Akawuka kano kawunye ensi yonna utwogerera naye ate ne Uganda wano kalabiseeko bannange. Ate ne COVID cases zitandise okubanga zeeyongera zisajinga. Maybe a quick one from Otebe. Njagala osooka otubuulire twatuuse tutya COVID ono okubanga ddamu naddala nga mwaladde mutusuubiza okutugulawo omwezi ogujja era ennaku z'omwezi 10 nga aba student bonna beesunze tuddayo ku masomero economy egenda kubanga eggulwawo. What does this mean? Ekisooka ddala njagala kusooka kwogera katono nnyo ku kyazirida kyabadde ayogerako ekyokwookya guno eddagala mu malwaliro. Kituufu eddagala lyokyebwa National Medical Store osanga yokyeza eddagala naye tebookya ddagala eriganye okuwonya oba gibaganye okuwa abalwadde mu malwaliro. Tulina endwadde nnyingi kati gavumenti wepurchasing eddagala eddagala ku ndwadde ez'enjawulo n'erireeta kati Uganda oluusi tetufuna ndwadde ezo eddagala libeera expired okugeza so okweta eddagala ly'omutwe n'obula abantu abalumya emitwe eddagala ne liyitako bali balina okulyokya tebalina kuliwa ate bantu bakole ki so eddagala eryokyebwa esobola kuba nti babaganye kuliwa bannayuganda balifuse busagwa balifuse butwa ne balyokya so kituufu ne bookya eddagala ettuufu naye kati malwaliro ate siwali eddagala eddagala zeerido oba wakana tubava abantu tugende ekiruddu tugambe tuli balwadde eddagala gyeriri kuba last week naliyoko era nalinayo omulwadde ekyo kyo nina facts at least embeera nnungi so ekirala ogende gundi ku Omicron variant empya etambula Uganda tuweza ndowooza abantu 27 abalina gundi variant empya naye wotulira abantu bano babadde bava mu mawanga nga South Africa, Nigeria ne Kenya okujja muno. Fact nti gundi zaffe nzigule ekisaawe ky'ennyonyi kigule kizibu nnyo okustopinga abantu okola kyo kutravelinga here and there. Otunula mu Europe kati Netherlands yageze mu lockdown bo bageze mu lockdown paka nga 15 January Netherlands yazeyo paka nga 15 za January so naffe wano kitandise okujja naye kinjagala kubiza bana Uganda tuyina okutandika okukola ki tubale turelaxinze manyi Uganda twerabira mangu ekyo mu capitalizing ennyo twerabira mangu capitalizing eko nnyo nera kwanti ffe ng'abakulembeze abali wano namba namawulire tuyina okutegeeza bana Uganda nti kino ekirwadde nga ogambe kiri mu gym kituyiiza bwe tugenda tukola ki kati ffeffe nnyini fe abalina okwerwanako kuba ekonomi yaffe egeggwa abaana emyaka 2 batudde waka bakiwulira so ne variant ate eddukira ku speed ey'amaanyi kusinga ne COVID so kiki tulina okukola naye ate wetunula measures ezirwanyisa COVID era ze zimu zetukola ki ne bannasayansi bagambye nti ne vaccines zetulina era ziyamba okukola ki okukanafuya so tugende twegemye ate twambale mask wetubeera ffenna social distance gende mu maaso tunabe mu ngalo at least tukole ki abaana badde basobola. Do you think vaccination should be mandatory? Of course okubeera mandatory kyabuwaze omanyi ekintu kyonna okukifuula kyabuwaze oleeta etteeka n'okuba liyamba kuba okubeera mandatory kikasiga wali etteeka ly'okootinga etteeka lyolita n'okuba liyamba munnansi so wekibanga kyetaagisa okubeera mandatory etteeka liyite ministry eyise eyise etteeka funa tukole ki tugemesebwe olw'okutaasa abanaki bannayuganda kino kiri kimu kusumbwa abantu bonna mu nsi yonna ntunulya gundi Bungereza Morrison prime minister ana amateeka ge yalise mu parliament okugayisa nga gakwatagana ne Omicron naye 99% bagundi aba CP aba MP bagawakanyiza lwakuba ate gakoze ki gayise nga balaba nti kintu kyamaanyi nnyo okulwanyisa COVID tetusobola kuteeka amateeka ngaago naye tutunulire mu buntu wekibanga kyekiyamba munansi mu kaseera katono tuve mu mbeera enembi ate tuwangale ebbanga erisinga tukolere ensi yaffe ndowooza kyandibadde mandatory naye nga tuyita muteeka zebwetu bwensuubira naye at the end of the day lwaki olinda etteeka ku bulamu bwo obulamu bubwo lwaki olinda etteeka ti kuyisibweko ate ofune punishment kale katusooke tuddeewo wa mukyala Zerida Omicron yatuyiiza tukoze tutyanga bannayuganda anange omanyi ekisinga byembadde ndowoozaako right now the effects kubanga gamazima as a global village ekintu kino kitukosezza fenna
sagala kireeta context ya Uganda yokka. But the advantage Africans have is the weather. Mbeera y'obudde. Exactly. Lwaki kihakinga nnyo eri kati saawa zino actually they're in winter. They're in winter kituufu. So obunyogovu ne bwaba senyiga owa bulijjo mu bunyogovu akuyingira nnyo okusinga nga when it's hot. Yes. So given our good weather, I think that is an advantage. Excellent weather. Yeah, excellent actually. In Uganda, but not everywhere. Yes, so that is the part of Africa. Ekirungi, South Africa lwaki ebadde heat. South Africa also has a similar weather pattern like Europe. So bw'otunuulira ffe yo advantage y'amaanyi. Bwe tubeera ne advantage eyo, singa tugenda ne twegemesa ne tu observinga ne SOPs, macro tajja tu affectinga nnyo nga abalala. So ate nekirungi tuli bavubuka so tuba tweyamba already. Yes, tweyamba. And also our food, we eat a lot of organic food. By the way, Uganda is one of the leading African countries with organic food. Yes. So we have organic food that is very nutritious, that can boost our immune. Esinga obukulu kulya fruits ne greens banaye wali kidodo kya bitano. And by the way, organic foods are cheaper than even these twagala kati twatandika okwagala KFC. Wano Rogers, ayagala enkoko. Rogers kati nze Rogers njagala nnyo enkoko ye n'amawojjolo. So KFC ne n'amawojjolo, I'm still traditional. Njagala nnyo n'amawojjolo. So at the end of that day, engeri gye our eating habits must also change. Naye nga tuvudde ku ekyo on the part of the economy, on the part of education, banaye nkubuli amazima, we should learn to coexist with this virus. If this thing goes on for 10 years, are we going to stay in a lockdown? That is the question we should ask ourselves. Because now, kids have been home for 2 years. We have been locked down, kati ndaba bars zafuuse restaurants, zafuuse church. Do you know why? A bar is very important, by the way. Nti zerida wanava wanonga mazokwasa mane Robert. Alina stress zonna. Mfocho okudde wakaya se TV. Ajagenda atule mu bala stress emuveeko. So it also reduces that domestic violence, you know, and other things, and criminal minds. Kubanga bwera bize ogenda okwera bana. No, obubi bweyongedde. Obubi bweyongedde. Naye omwana agenda nakuba ekibaala, bana abayimbi bange ne bakubayo nafunayo ebiri esatu. It is even a source of employment. So at the end of that day, the economy is closed. Oh, by the way, economies are zisinga zikola sente kiro. Night economy bagifisa. Night economy kati yafa. Kati ogenda okwesanga nga ffe n'enfuna yaffe tulina okubeera crowded misana. Naye wali abeebakanga emisana nga bakola kiro. Abeebaka ekiro nga bakola okitegeera. So that we are all employed. Naye kati employment ekoze eki esaliddwa, yet it's a problem that we have. So we should learn how to coexist with this virus. We should find measures. Like in South Africa, they have this machine that sanitizes like the whole body. And it detects, wobo mulwadde ng'odda waka. By the South Africa was open. So, sawa zino wenjogera Kenya is still open. Tebanagenda mu lockdown, the president opened their economy. We cannot. Curfew teriyo. Tanzania has never gone in a lockdown. Kakati curfew. Nobera mu curfew. Border nezikola chi nezibeera ku bunkenke. Last time I saw a border hitting himself down nga teri amugoba. Nenga chichi avuga ali kuchi kuwasiwasi kakati kantwane guno omukisamba waliwo yankuba kiboko nga ndi ku border omupoliisi. Kati wo ujibuukako. Because it's an you know, it's a reflex action, omuntu ankubi imbuseeko, you know, at the end of that day I would have been even more hurt. Yes. So at the end of that day bana itubeere ki tufune engeri gye tuwe coexistinga mu era nze nsaba the state kubanga kati be baba n'obuyinza government president n'abalala executive banange don't think about another lockdown. Let's find a way of managing. If we have managed tough at what times, like the second wave was very hard on us, by the way. Because it was the worst on us. Yes, I lost, I think, like 6 friends. Sorry. One of my husband was a victim. We spent over 10 million in the hospital
for COVID. But what is so shocking was that me, I did not get the virus, but we were in the same house. So it is very funny. Naye chenjagala okugamba nti let's find a way of managing this virus. Let's find a way of coexisting with it, adopt new ways, and then move on. Because tugenda nga bwogambye egenda mu gym every day it recurries. Ncha osobola okusanga ate waliwo empya nga tulina chicken virus kubanga kati eno nze njiyita Macron. Okay, thank you. Just to reiterate to the people, Dar es Salaam, Tanzania generally, bote bagenda mu lockdown. And they are there. So those it's high time we reopen the economy, Banange. Ladies and gentlemen, thank you so much for joining me in this edition of the Mighty Drive. It's always an insightful Monday. Tutandika week ku pese nungi mukulu wange yotebe webale kubanga otwega seko na kolwale kati ono yetagenda kusiibula kwa yeba mumanyi gwa abasiibule dashika ndozo seconds asatu simba abakola ne yazanya mukulu Edgar ne banafe mwenda management okolaba nti mutuyita wano ate oneteka itafali kugwanga twogere ensonga we wawo londamu byolabe bizimbe gwanga panafe tuli bantu kizo kwogeramu ekiyitira ogamete nedda ekyo kyabadde bulungi ogusenge jaba kyabaita editing ndoza mu newsroom so bana Uganda mwenna bagaliza okubeera obulungi jagala mwekuume kana kawuka tugolewe economy yaffe nange enzo omukuba bagamba nti note twagala lockdown endala executive ekikoleko nnyo era by the way gundi minister wa health ne kusibali omusibade bakyogera lunye ntoba gundi covid akoza atya terikola kigalawo economy so njagala mugende mustandinge ku kigambo kyammwe bana Uganda bakole ki bagende bakole tubagala nnyo bana NRM ne bana Uganda chairman wa mwabatumide President Museveni magala nnyo NRM mwebale nnyo mwebali eddala waliwo wana akansesa omukulu Kyaguba ate yatandise kutulumya agambye watching from Kayunga with my new district chairman Muwonge Andrew Sebo Kyaguba Robert Kyaguba nono bakwatagana bulungi nnyo Kyaguba omukulu oyo Muwonge mugawe tumwetaka ko wano ku Mighty Drive kubanga naye nyini yabadde nga ali shocked okubanga wangu dakaloko wa chairperson wa St. Boy Kayunga mutugambire ko Kyaguba webale kubanga otulaba Zelida nawe kale kakwese kenza Ediga musibule corruption akero ya corruption Nene dabambe abana Uganda tubebaza naye ensonga esinga obukulu I want to emphasize this on a serious note. Yes. No lockdown. Kubanga fenna banange embeera sinungi ekyokubiri abaana baffe bakoseddwa nnyo Edgar, kids of 14 years 13 years are getting pregnant, are getting infections. Ebintu bino simanyi gye tudda tugenda kubeera ne bamama bangi nnyo abato nga nabo ebere ngaakola bwati okuyonsa omwana nagwe nalabye bantu oligamba tugenda tubalina I was seeing a young girl and she's like over 12 or 11 and she has a baby as well atadde omwana ku kifuba bwate nebere licha telinavaayo bulungi so banaye n'ekirala baami abasajja banaye muleke obwana obuto bukyawunya omusulo tusobola kudda ku mwana w'emyaka 10 nobeera nga omuganza. And I can tell you, Bambi, law enforcers, please find these stories in the community and follow up. Muvo kugoberera bya sente. Sente tezigenda kukugwayo. We have needs. Nga bwenchogeddeko wano. Maliriza mbagamba nti mukama abakuume mbagala nnyo. Ate NT bagala nnyo. Mugisha muntu yabatumidde. Yabaddeko ne wano. So abatumidde President Weddembe, President ayagala buli omu. Okay. President Owedembe bamwita Mugisha Gregory muntu sajja ayogeze gonje bakitufu kati wanachuma bazanyo mwena Kyaguba akyayogera nagamba I wasn't shocked because I knew the win would be on our side even Namayumba going to be Mitiana NRM kale sebo gwamazimo kyewulirideko atwaire Nicholas, thanks for the show, thank you for watching as well. Innocent Ainebiona, thanks for the show, watching from the great Luengo. When did Luengo become great? Mr. Innocent, but thank you so much for watching. Then Kasule Ismail, Magala, Brian, Farisha, Namirembe, Angela, Sembajwe Paul, Sembuya, Moses,
Evans Moyofu watching live from Mukono, thank you. Brooke Williams, good morning Uganda. Good morning to you too. Nyono Evans, hello Alternative Uganda, good morning, thanks for the show. This is a good submission from this lady. Yes, the lady always submits a lot of great information, even the gentleman as well. Medino Alex already on, thanks for keeping the nation in the know. You're welcome, that's what we promised you. We break down having a conversation with this country. Jeremiah Muchibi, good morning, I'm here. Blessing, okay. Good morning. Thank you so much, guys, who have been watching at just 3 minutes to the top of the hour. You have been watching the most insightful, interesting, and online discussion. That is the Mighty Drive. It happens every Monday to Friday. We are always here from 7 to 9 a.m. I've been in the proud company of Miss Zerida Kakai and a gentleman from the National Resistance Movement, the ruling party. I always want to reiterate that they've been in the steering wheel for this country for the last 36 years. And by 2026, they will be making 40 years in power. They're becoming some of the longest serving governments Africa has ever had. Is it because the people want, or because they are also, I don't know, there, or they are the only option, or they are the better option? I also don't know. But they have been steering this country for that long. Thank you so much, Roger Studiahabwe. Thank you so much, Mukose Arnold Anthony, my programs director. And thank you so much, my producer, Teddy Tenjo Nabukeran, and the entire Alternative Dig Talk. It has been a pleasure working with you. I'm going to see you tomorrow, but tonight, we are going to be having the hotline show by Mr. Tiff, Abdallah Tiff. I call him Comrade Tiff, from 7 to 9 p.m. He's going to be here and he's going to be talking about the political spectrum in this country. Thank you so much. Thank you so much for watching, and we shall meet again tomorrow, same time, same station, same space. Good morning, Uganda. See you tomorrow. Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.